Tuli mbitundu vye sanji wagana gembe na awatrawa okwetola emitala wa mayanja kakati bamfitalujia embera je tulimu emikolo jitutuwala speed na inga njaga lubategeza ntatina Namusoke Sharitah wagenda kubera nga atrawa lero abamu anju ayanjula ba officially emikolo jigena maso wasajia vetegeseda sebo ngonyo mide koti uwaye omukolo tuwagutegira mwanyi nafe yatugamba mwino kubera nga muri class. Hey, class. Onda butia. Kote ba yameko. Ah, mganda wangu. Nse ya kumbala nyo. Eh, na yenga. Kodi yochibole seriro. Nse nganze msanyusa class. Msanyusa. Olaba ojja kulaba ekinabera wansawo. Wanji. Ekigenda kubera wansawo. Wansawo ngabana bajja bagize batingo bakulembedde mwao. Yes, soko ndabe. Ngato ya mani. Okuva wansi paka waguru kye kinda ganti yenze msanyusa class original international. Babulo international. Otegedde. No. Kati tugenda kubasabula. Nze nkulinze walingo giroti. Ozimanyezo. Nkwagadde nyo muganda we kangende nkole. Kale kale. Oyo msanyusa wamwe kitegeza ndi omukolo mmanye nte kateka je gutuseko. Tuli ku mukolo gwa Sharitah Namusoke. Eranga lunaku lwalero abasinga madembe uli ya mawulire finally agenda kubera nga tayanjula omusajja we omupya amwena abamwagala mongere okubera nga temu mutegera essanyu lya kunyuma wa kuseka useko kati buvire yo ddala buli wabadde akona ko bukonyi kati wa kuseka bona buvire ddala nga tusinzide mbitundu byensanji nenge embera ye kyali nungi nyo akakuba kakedde tonya wetogera tutukide makanzu ga famere ugo nago nanga olaba nti embera yakakanye dabulunji wansi wa kazedda kyekizo okulemesa omukolo guno okugenda maso mbuza mwe naye nga tewali nzali ku ground ate nga wendi nyo okulanga byonna mbibatuusaako njagala Nsoke nebaze Nalongo Bridals oyo ye akwasaganya ebintu by'engoye z'abagole zino mu mbeera eno okulaba nti ofuna ekiteteeyi ekirungi eky'omugole bano ba mains z'abagoberera ba metrons bonabona abakolako bulungi nnyo endagiriro yeri wansawo naye ng'ekikulu ye namba y'essimu eyo gyola munoonyi ku WhatsApp wamukubira essimu embeera teberenga ekwatagana bulungi nnyo mu mbeera y'emu asozo properties tuli naye onagula ebintu ebikozeko eby'omunju restaurants gym salon ngabikyali mu mbeera nnungi nnyo gwekyo inakyo nango ekikoye property nga mumotoka amataka amukubireko na esimu ziwa and sons bo bajja kuwa ebikozesebwa mu kisenge okufula ekisenge ekyo ekyenja basangibwa ku mukwana kedi nabe namba za wansawo we ziri mpolampola akoteko mukyala Maria Masa mukyala Muyimbi mukyala Muzadde ensonga z'abaana zitegeera nnyo asomunonya ku YouTube Mariam for Children ku Facebook Mariam Music embeera nebiranga ate ekwatagana bulungi nnyo nyongera okubategeeza nti tuli ku mukolo gwa Sharitah Namusoke eranga lunaku lwalero agenda kubeeranga ate ayanjula mwana munne that is omwami we omupya ebya Mutawe kati officially tubikube busu ebya Mutawe officially bigenze emyaka gibadde mingi nnyo egy'okukaaba emyaka gibadde mingi nnyo egy'okulinda egy'okwetegereza kati why not lero katonda lwasazeewo ate byonna biberenga biggwa nabe nugundowooza naye ku luno tebaliiyo emikolo n'embaga lujjanga akikuttemu tuli ku Cavton Music zonna ensonga nga bwe zigenda okubeera nga ate zitambula wano tutandi kabutandisi wano wolina okubeera ng'obeera buli kimu kiberenga kitambula bulungi nnyo mwebazukulu ba jjajja omutaka w'olusimbi ebakka mu busiro mwebazukulu ba walusimbi ebakka mu busiro ye kitanga obulungi kakati nno naffe mutusanze bazzukulu ba kabonga essagala bwaya ng'abatubugiriza abalungi be bazzukulu ba nsamba luwanda wulira engalo n'akalulu nga tonnatuuka eno kakaseni ffe twabalindiridde dda kitange tusobola okusakusembera ne maama daina atwine atugaa ntumalenga agemebwa nga tetunnayingira wantu wonna wasukka bantu bataano anti era kaakati ffe musanze jjabu yaffe twagifunye dda eyamu yatuise kati kababaleetere eyamu owaaye mwana mulenzi kitange omulungi abo abaana twabatendeka ekintu kimu esebo ekisinga mu byonna kwe kutabula eddagala taata dozi nsanze jjabu baagikoze dda aha era naffe etwanguyidde nyeri nga mpiso ya sukaali mukoze mutya ne bw'oba oliwako ojje kuba omulwadde wa sukaali ky'ogamba muzeekubye dadi tuzeekubye bwe muba muzeekubye kaakati njagala buli amalo gifuna esebo ajje naawulira essanyu n'emirembe amina muffe bazzukulu ba Gabunga gye nataddeeyo nga buli omu bw'amaze okwegeza mukake esebo muteredde bulungi oba mu bulamu embeera kati bulamu bwe ziba mayiro si desmoronga ngameka nga kumiyoka nga komi eriwe dimiso muntu ta aa simo desmo era mutegerega na mutegerega nyi ese no muganti ezo zikonge buwi kale kakati ese nange ka kanti tenkanye amina se maro kuyimba ze chikatuli chandi bebayimba fuba fuba aba akatundewa ekitemu
Kali mubuchuse mbutunuze ni wakendo kubeira film. Yo kujakoli nga wechaku. Echimu kubia tatu wa mugongo chichi. Hirata chiri yu. Kuno guzi toi. Kwaanji. Tuanilize senga kuranama. Kwaanji. Atene mnyuanyiwe. Omukulu jomba na boba tuuse. Wana. Atenga nange Bishop Musia tuuse. Bishop Musiwari. Nange neba imamu. Kubega na wikanisa kubega longa njiji. Olechila bichomila mchua soso kutuwodo alelo. Tato mnunji tato wechisa. Tusaba mkolo kwa feguno. Ogwa manjina fe, ogwa mwana wa fe. Ogwa muganda wa fe gona. Shanta. Tata tukuhonga yo. Gona mipano jo. Utukuhile mwechitiwa netendo. Hebyo nande sabi nga mita mwana wa Yesu Kristu mkama wa fe. Mulinye lia pati, neri ya mwana, neri ya mwana mtoke. Mungoze bulungi okutuula nga nzi yabagambye okuyimirira sinnatuula. Kakati ogambye obedda ani yesunga misaala omulala. Pastor Kevin. Muwo muzindala naye ayongereke iye. Kati ombe tetusabe. Mukama tukwebaza olw'omukolo guno. Tukwebaza oba abantu bonna. Botadde maaso go. Taata ayinza byonna omukolo guno nga kugenda mu maaso. Tukukuddiza. Era tukuteeka mikono gyo abagenyi bonna abatuuse kaakano Mukama bawe omukisa mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Mutukuvu. Amiina. Meeya yono yalondebwa. Yoyo yennyini walukaga Matthias. Yafugawo. Yakulembera wano tafugawo bufuzi. Abantu bakodo bangalo. Ndiwaki? Bantu tulabenga n'ekizimbe gifunjulira ku sipiidi nga kweyajja. Ekizimbe kiyazimbye. Kirabenga kitambula ku sipiidi. Tuve mu lwogero lwe Namutanga. Spice then I'm Azamu erinde cyo ye enumba ya murumba spice yegende. Are spice yeka? Na balarabo na to signs of balako basebo. Kali banyabo. To signs of balako banyabo. Kali banyabo. Era de basebo. Era de banyabo. Nsimye mchano basebo. Nina kusiba. Era de banyabo. Nsimye mchano banyabo. Mukulikama kubo. Ngamba mukulike musaluni. Baba Sharitah muli sali atya. Mukube mungalo n'omwana amulabyeko. Ata amulabyeko buli atera okutumira wano abeera kyamaani bwakyalo. Sibo taata. Kakati. Mama Janet Museveni. Hey. Olunaku lwa jjo namulabyeko ng'ekimuleese sibyanjigiriza. Ebyabirekera mwami. Yanaasalawo. Mama Kratia ze kulwanyisa nguzi. Jjo. Nguzi. Nenga mama wabalwa nisanguzi. Nze basa kanzigabe mu lwatu. Kasho yomulaba gowa. Oh. Bamuwo muzindaali ejo muwadde asooka gye bazeera kubuuza eko nayo muwulire. Kale nyabo. Elade nyabo. Tusa isobala babanyabo. Kale nyabo.